n'asobola okubambulamu obulungi obwongo bwe ne butereera bulungi kimu obwongo omubiri ne guguma n'asobola okubeera omulamu. Naye bwe batwala mu kkomera obujjanjabi nga butono, embeera gye tusula nga mbi, embeera gye tulyamu nga mbi, buli kimu kyonna ebikolebwa biba bingi n'ebimu byoba tomanyi kubanga engalo z'obeeramu si ze zennyini z'okakasa eri obulamu bwo. So ndowooza nti embeera yaleeta ekizibu kinene eri obulamu bwaffe, era ndowooza nti nange kennyini ayogera nyongera okusaba Mukama Katonda buli lunaku okulaba nti tewali kyongera kuntuukako kubanga nze ebinnuma mbimanyi bye sasola gamba ggwanga essaawa eno naye nga banzijanjaba ate ne Honorable Sseggirinya mu ICU wano bamuleese nga nkakasa nti agenda kukomawo yeesimbewo mu Kawempe North kubanga omukisa Mukama gwe yamuwa mu myaka gino 5 gufudde talina kyasobodde gukolera gubeeramu. Yakolako emyezi ng'ebiri esatu egyasooka naye okuva olupaka leero tasobodde kuweereza bulungi bantu be ate nga musajja muweereza mulungi eri abantu, era n'akakasa nti agenda kuddamu yeesimbewo mu Kawempe North asobole okuweereza abantu. Ne mugumya mugamba nti kakkana tolowooza nnyo ku byabufuzi essaawa eno, sooka olowooze ku bulamu bwo kuba abantu wo gye bali ate era bakyakwagala, bamanyi kyoli, bamanyi sacrifice gy'owadde eri obulamu naddala by'obufuzi bya Uganda ne Kawempe North. Bye twasobola okwogera naye tuyanze omubaka Ssewanyana bwe babasiba n'omubaka Sseggirinya kugenda maaso kakati n'okufuna obujjanjabi. Bajjukiza abasawo bategeezezza nti Sseggirinya waali akyali mulamu, akyali ku ekikuba mu mukono mu mbeera emu oba endala, so tukyagenda mu maaso n'okutunuulira embeera yonna nga bwetambula wano ku ddwaliro. Kyonna ekiraba kivuddeyo tubasuubiza nti tujja kuba nga tukibaleetera, naye nga sofa ekiriwo kakati wano we tuli kyekyo nga bwe mukibuulira. Abasawo bazzeeyo okuba nga bagenda mu maaso n'okukola obutaweera okutaasa obulamu bw'omubaka Sseggirinya. Batambudde naye njagala okubibaza abasawo